mu Uganda tuzaliwe abantu ba mirundi ebiri. Obeera muwala oba obeera ki? Mulenzi. Osobola kubeera muwala ate n'obeera ki? N'obeera mulenzi. Olina okulondako ekyo kitya? Bwe bali bakuzaala bakuwa certificate ng'ozaalibwa. Ne bagamba n'omwana mulenzi amanya bere payasani. Yo payasani? Ani? Tukamwesiga. Tukamwesiga. Ovawa. Shangoli. So, we bali bakuzaala bakuzaala ng'oli muki? Mulenzi. Tosobola kubeera muki? Muwala. Birth certificate tosobola kubeera kooti ate gwe Bianca erinnya liweita. So nkuyise wano olwaleero kubanga gavumenti mama wo n'abazadde bo balemereddwa okukoleki kyebalina okukola. Kati gavumenti egenda kulabirira okumala ebbanga etono. Onaagamba nti muterere ne bampita ne bagamba nti kati akkiriza mulenzi agenda kukola by'abalenzi ng'ovaayo muki? Mu maka g'abaana bati kuterereza abaana abalina ekibatawaanya. Then mwami mwanje aliwa. Kati mwami mwanje nkuyise gunawe kutereereza. Nze nga minisita nvunaanyizibwa okukuuma eddembe ly'abaana. Abaana alina okusoma, alina okuweebwa emmere. Kati bw'obeera ng'ate oli musajja mukulu n'okwata omwana waffe omulenzi n'omugamba ayambala ebyabawala n'omutwala n'atandika okuyimba, yatandika okukola ku stage nga tannaweza myaka 18, gubeera ki? Gubeera musango. Looya wo yankubira n'abiŋŋamba ne mugamba nja kukuyita nkuze nkubuulire omusango ogukwasa lwaki bakunoonya. Bakunoonya lwa kintu kimu, okutereeza oleme kwonoona abaana baffe. Kati batandise n'ono payasi n'omufula Bianca. Lindako enkya ogenda kunoonya omulala. Kati ebisigadde byonna bya gundi mumanje. Kati ebisigadde byonna bya poliisi ne baalo yaba okunoonyereza. Yes? Gwe ani maneja wo? Kati gwe manejinga? Omulango jesa nyamba kumyambisimba. Kuyambako ngati, atya? Anyiga nyamba nanzia kuswidi na ntwale uwe. Nitaniko bila yu na lamanga nani talenti. Niyaji situ ya ina yata watu. Waliku street? Kani, yes. Mama waliwa? Mami wangali Shongole. Shongole wa? Shongole wa agene mbala. Nga agene mbala? Yes. So niyo mnyakoli? Niyo mnyakoli. Lugamburu mnyakoli? Lugamburu. Kano niyo mnyakoli, uswazaba mnyakoli? Tengu wa uswazaba mnyakoli. Kani, so tugenda okukola ki ekyo? So I'm going to keep you in the children facility ya gavumenti otereere. Newonamala wiiki emu oba wiiki bbiri n'ogamba nti oteredde togenda biddamu. Kasa headmistress agamba nti oteredde nga bakukomyawo. Na bangamba nti njagala abantu nga bagala nkyuke. Nenya bala empale ezabulenzi nga ntandise okukyuka. Naye ate abantu ne bagenda maaso nga bagamba oyo kimanya ki, oyo kibi ki. Kati nga TikTok esigalayo ku TikTok olwedde eguli mu vidiyo bwe nali nkoze. Kati ng'abantu be bakuma bukumi omuliro ate nze nga nteredde. Okitegeera? That's why nali ngambye why. Na ngenze mu kyalo nga nzize w'abazadde bange nga ndyoke nga ndimbire seeno eby'okunvuma okitegeera? Nga ndyoke then ne ngamba neesobola leka talenti yange ne ngitwala mu kyalo. Kati Justino nkimanjagala okugamba nti nze nateyadda naye Justino abantu be bayongezaamu nnyo omuliro. Ati bamuwa sente. Anko Justino yali ne video tetwateeka. Bazuwani. Talina kivulu kyakola. Kati nze n'omwana engeri talina kivulu kakati poliisi erina byonna kanyala poliisi etubuulire. Abanyini ebivulo ebyo ogenda batubuulira wabatwala. Wabatwala. Kati nze abeera abulekeddeko nze nga mmaze kuyimba. Nene naye n'ayimba. Kati ensonga eri bweti minisita. Olaba omwana ono gw'omusanga ku street yalina eyo karakita. Olya bulungi? So nze mukutandika obeera naye. Nenda banga sisobola mubamira ngwera omubamira agenda kuddayo ku street kuba street life yali yagimanyira ne bu video muli nawo mumakindi olova buli omu amumanyi ng'atambula ku street bamukwata abantu ab'enjawulo okutambi era nsobola ogenda nga kebera akatambi kamu ku kamu nsobola n'okulaga akatambi nga alina emyaka nga 7 ng'ali mu kibaala ng'ayimba era kwe kali ku TikTok nze nga sinamulaba nze nakamulaba emyezi ng'egyo ebiri
era ajjatu okujjamu babantu batandika omulaba bino nga bulaba nti tubeerawo nali nze manyi nti alina talent nakwata ka video kolemba lwange nazina nemala ne mbagamba oyo nogwomulaba ayambadde ng'abawala mulenzi nze kenyini nze nakyogera nze neŋŋamba abantu nti mulenzi so nga luno akamufuna naye nze mumbeere no nti yali ayagala nnyo okuyimba nga bwemba ngenda okuyimba amperekerako ngate nange nkikozesanga ekintu kyokumuteeminga ekintu kyayagala ennyo nti singa nkeera enkya ne mugamba nti tugeze ngaayagala okuyimba n'omugamba tagenda kuyimba of course nga kisobola omweza ku street kakati ayagala kuyingira mu kunoonyereza kwa polisi polisi abadde banoonya ebbanga lyona zinga minisita sigenda kukkiriza abavubuka ba Uganda kufuuka bawala era tewali akiri tetunakiriza sigenda kusikiriza abawala ba Uganda kufuuka ki balenzi wetuzaalibwa mu Uganda obeera male or female woman or man okay so bujja bajagamba mu rujimu ya Baramu nga minisita w'abaana yaleka omwana w'emyaka 16 ne bamuyimbisa mu bivulu n'alemu okusoma ne bamuwa engoye n'ayambala n'akyusa n'amanya ne bamuyita Bianca nina omwana ndowooza ye Bianca naye kati nono kati naye ye Bianca kati Bianca walaba omulenzi nga bamuyita Bianca yambuuza nti batawo can you call me a man his name nze minisita kyenategeerako oba kye bantegeeza baŋŋamba nti omwana akolera mu akiti y'omuwala mu art naye bw'aba avudde mu by'okuzannya abeera muntu wa bulijjo eri ebeera nahebo oli muganda wange mukwano gwange omuntu alina okutandika okukola mu Uganda ng'alina emyaka emeka mumateeka ga Uganda Article 34 of the Constitution ekiriza omuntu kasita abeera ng'abuzizza emyaka 16 ono wamusanga ddi myezi ngeyeesa anko yakola baddi omwaka ogwedde wanamutandikiddeokamubuuza omwaka ogwedde mu Januari kati kwebbanga ki okutereera nkutwale mu nyumba y'abaana oterere kwebbanga ki kati nze mbadde nkusaba kino ekigambo nkusabanga nze bias omwana omulenzi boddamu okola bakutikira okwo kavidiyo akapya kona nga tukatale kuba wali abantu bayinza okuba nga basobola okumpostinga nga nze sibaliimu ne bankwata nga ntambula nezo ebiri njagala zisale zibeere ng'ez'abalenzi soke ngenda zibu kyonna kyomwama naye bani nkusaba ndeme kutwala mukeyawo nti wane eno nti mba mpactinga nga baki saagala bya acting kati abawala buba acting nga balenzi kati kankubuuza yagala kukolere ki kyenkusaba sigenda kuddamu okutinga nga abawala ngenda actinga nga abalenzi nembale nga amasaati kale kati mugende polisi mukole statement bamufunire abasobola okumuwa obuyambi mu by'okusomaamuyambkyakumeka P2 osobola okuddayo nosoma P3 awo ku obeerawo wakati wobeera olisomero ki erikuliranyawo nga lyasobola ogenda nasoma nakomawo waliwo essomero liri awo lisomerako n'abaana ba ghetto kids byawo ngewange almost so njalobazeyo addeyo atandika okusoma nange kyenandyagadde nja kumusasulira fees obeere ngova waka ng'ogenda ng'osoma naye nenkusanga ng'okola vidiyo kati gwegenda onoeza admission eyo act eyo agivuddeko dina wandika baluwa owandikira essomero lino makindye primary school ng'obasaba bauno ekifo atandika okusoma tuleme mutwala mu kkomera naye era stiri olwaleero njagala soma gende ku poliisi bawandike statement bagambe tebajja kuddamu okukola bye bakola naawe mwanye tojja kuddamu omukozesa byabaddeakoati kugambye njagala okiwandiike ku poliisiojja kumulabirira ng'abeerawo naye ng'asoma wali bakuza akole byayagala nga tali mu Uganda oba yagala kukola byayagala okukola okbakwebaluwa ogende omutwala sigenda kusomesa nga minisita ngenda kusomesa nga barugahara balamu nga barugahara balamu naye sagala efujjo kwesirwaza okwo
ate omuchara ono na yeye abadde abuza ye na yeye abadde bamuyita nga tamanyi kituufu okola mulimu ki kyeze yakola video na mulezo ono Kati mugenda mukole statement ku police afandi prudence nenda njagala mugenda ebyo namu bikole ngenda kujja ombano neze mwenyini bagamba abate katika ngene mu meeting ina abantu bangi Ati mugenda bajja kusomera musango kubanga jenguli niwo banga bamba yambe ko kubafunira omwana It's okay kati ngambye mugende afandi prudence avale dio ba Goma kuitania manyago Kamwesigwa. Hili nyachiri mbuganyo kudamu kwaesa. Bianca. Wachi mbuganyo kwaesa. Because I'm a baby. You a man. You a boy. You are not a woman. Chira na mbugambi okolechi. Ni mbugambi osaleko ni mviri. Ulekira wapamba ni mbwezaachi. Uyamba ni mbwezaachi. Wana damu kolo msambu kukoze kukolelechi. Mkutuwa le kampini ngisa. Nenga chibani kukamba. Yogera. Ninja kwanga atambule. Amazi nebangwa atakujende basaka bibi. Ato nachi bakwatanga yamba nebweza basajja. Ah ah. Anti bayikwatira nebananga oli kasajja. Oli mvubuka you not a woman. So don't do it again. Naye mugende police nabo abakukoze sabo abaviolating rights zo. Bawandike statement. Then police ebawe warning tebada mu bikola then bajja kuba wa police bond bagende nga otu monitoring embeera zo obotereke naye ne kugamba nti ogenda osome enja kusomesa paka kuwona abangu okoyi tobeera nga mugundi mu mugende mukole statement police Je suis en train de me faire un peu de temps.